ebiseera ebisinga ye muntu okugamba nti nsobola okukola omulimu guno naye nga we bagumuwa wallahi tasobola yadde okugezaako n'akatone bwe kati naye n'omulaba ng'agufiirako ng'agulwanirira ebintu ebyo tebibeera birungi era bw'obeera bw'otyo okirako Hajji gwe bawatulera okugisimbula naye nga talina kyamanyi nkwaniriza nnyo ku programu omuntu w'abantu amanya nza ye Sumaiyah Muwonge tukyali ne Hajji Abdullahzake. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bagamba ki ab'engando? Ab'engando balungi. Enkuba etonnya, tulima, tusiga. Enjobe? Enjobe tuyigga. Mukyayigga enjobe? Tuyigga. Aye si njobe zokka. Buli kisolo ekirabika nti kitawanya emmere y'abalimi. Muyigga bwizi? Kati ezo ng'enjobe ziri halali okuba nti tuzirya. N'engabi. Ye waliwo ensolo zitalya ng'embizi. Nali mukugambye mulekerawo okulya omuziro gwange. Kozi ngabi? Ewooma okukamala obukamazi. Supu waayo awooma aba waabisejja bw'ati. Ate bagamba nti natabika ng'amasavu g'engabi. Amasavu gayi ate bwebaamu amasavu ate esukka. Nedda tukomaawo. Tugirekemu. Kuba anti era sisobola kugirya. Ate era sandyagadde okulaba nga naawe ogiriko ogigidduwo. Ate nga bw'oli musiraamu. Allah kyataziyiza okirya. Ngabi yite kuzira kulya. Time bwemba omuganda. Kuba ndi musiraamu ate omuganda alina n'omuziro. Kati awo mba nkola ndi. Tubirekedde Allah ndowooza. Hajji, omaze okwepaatiika ku loole y'abandi ekulemye okugisembula. Naye ate mu kitundu kiri watutegeeza n'otugamba nti muba mugisembula bwe muti. Ne babagamba Allah n'akutaasiza. Olabye abantu webali ebifo eby'obwereere. Allah ataasa kuba namanya nti loole ennemye. Ye neegayirira omusajja ne mmugamba nti nkwegayiridde. Tobagamba nti ennemye kubanga abaana bange tebalina kye bajja kulya. Mu biseera ebyo nali mmanji w'ennyumba emyezi 11 w'ensula. Bakyaliyo abagumiikiriza eri ebbanga. Nalemeramu nga tetalina gyajja kunziza. Walemeramu? Si mmwe betulaba mu gataliiko nfuufu. Olemeramu otya mu nnyumba yange? Mu tulina gyodda. Nali mmanji nga sirina tikiti ya musolo. Ebiseera ebyo omusolo gwali gukyaliwo nga baweesa omusolo. Sirina tikiti ya musolo. Bammanji ennyumba emyezi 11. Okulya tulya kibu kibu. Ate tulya kawunga ate tekaliiko nva ate mwana wani gw'obonyaabonya oti nga naye yajja kufumba naye yatuuka ekisaa nannemererwa n'alemererwa n'alemererwa obwavu obwavu siri bujeerabira kubanga otyanga mukazi w'okweyambula bw'ati oba mugenda okwebaka neyeyambula bw'ati talina kaleega naisente tusalina kugula kaleega bw'aba alina akaleega eno mukasibyeko pini agamba mala kuntaggulula kaliko bikwanso obwavu obuyitirivu obwo kati ogira okutunula amabeere gayonsaako omwana nga gonna gajjudde emisuwa agamba nti oba kiki kwegamba ndyambi ndyambi nga nawe omusaasira ate nga nyina famire yange baali bagagga mbiseera ebyo balina amamotoka agavuga azaali zikola takisi ez'ekika kya kombe Volkswagen kombe zezaali mbiseera ebyo wali mutata wange omulala yali mugaggagagga nga alina ku mmotoka kika kya tanasi wali n'omulala alina fiat birafiori naye nga omukyala wange agenda ngamba ti naye bataata baabwe tebasobola kukuwa sente n'okola ko gwe nemugamba nti tebandaba naye kaakati gwe tunyumiriza ebyo omukyala bagamba obwavu buleeta n'entondo nga oba omuntu akusanza bwati nga tolina sente obeera tuyagala akugambeko kyenno nakimu tunyumize ku bwavu obwavu bwanuma obwavu bwanuma jjukira nkugambye bammanja ennyumba emyezi 11 siina mulimu sikola siina tikiti ya musolo bayigga omusolo buli nnaku ebiseera ebyo baalinga ng'okufuna emirimu si myangu ati jjukira nga nnasoma naye nga emirimu gya mwana waani mwana waani kati okutuusa waliwo omukwano gwange omu yali akolerawo ku lweni ku siteera najjalankumbi ng'asuubula byennyanja naye nga mu kusoma kwe twasoma naye mu kyalo nga yakoma mu primary 5 najja ku nafuna n'asuubula ebyennyanja nga babireeta katwawo bazimu bali mu katale awo bahaji soedi awo bajali bebasajja abagagga abalina zi pickup zi 404 ezireeta ebyennyanja okubijja waliwo n'omuzeeyi bamutanga muzeeyi liivu yalinga wazana wali ebyennyanja yabijjanga kiyindi Ssemutundu azijja ku malugu ekiyindi waliwo n'omuzeeyi mubiri muganda we abalala ebyennyanja babijjanga kasenyi
Gogena no jaye byennyanja obwavu nga bukulu. Nga sirina sente. Naye ne munju bise byalingamu. Nalina mu ekitanda kyange, nalutinga kirutinge mu lutalo ensanvu mu omwenda. Banna. Olwajjako Idi Amin. Wa. Ne kirutinga. Walutinga. Neche abantu bali birutinga byabyatukwa okugwa buli wamu. Wachi nzukira mu rutinga eyo eyajjako Idi Amin mu ensanvu mwenda, nalutinga akasoka sukari nakajja mu food san beverages, nenga konna n'enjuki zitambulira kuli. I'm going to go to the house. Waguru wao byebizimbe kati byebizimbe obyo nabipya ebyezimbe byaluwe ebikadde mwali musulamu waguru abajasi ba Idi Amin dada kumulembe gwe kati ngendo kulutinga ekitande ekyo nesanga mu nsonde mundu mundu eno gibaita faz kati nengamba tinaye obane mundu ngende nayo nengikwata nekitanda ne nasalawo ekitande ekyo okufuna spana nengisumulula ebikondo kati nefune mundu mundu eno nengizinga mu kigoye lemba ngama jemba nsosa waka nengama naye Uruchalo uruwete. Kati mungu ntuwala yaache. Uruwa bitutotia. Ngena, bina nabisipa na mbietika. Ebikondo biyo mbibia na soo. Ngama inti, echikondo echo masu neche mabega. Nabisipa mungu kwa na mbietika. Kati inga chine chila lechi sigade. Tiwali anza chitu walanga tichiriko bikondo. Kwa gamba, tawali waku gamba nti uyo. Buli omia linga tawala kutupazi. Buli omia chowetika mvudobo, choso wala chowetika. Choso wala chowetika. Kati ne maro bitu usa ne mundu nende kanga njitadde wabali yao mchigoye nkomeo nnone mfuna nsitulira ko kine kiwavu nali sinza kisobola anjagala nsitulira ka nkwatira ko kati ne mundu nsobola genda nayo naye ngendo kutuka ngate buli wamu ya yazanga buli mu wala babata nayingira ngabuntu sange mundu bajintu teko bajitutte go wali oyagala yati yakwera nayo bezi just ngoge na jikozisa nangiroza kujigise waffe njikwisenge nsoro yera goloza koyiga yi anti ku mundu akulira Kutuwa kulia mkuiga. Enyame gulika. Kumudara. Kwanza nakuba ngenjobe zange. Satu ngandia ke njobe emu. Ngenjobe bili nzitunda. Njobe emu ngo jidio jidiawa. Yutuvei. Njobe emu erika. Tetuka lida ke mikaro. Kutuwa njama jibateka mfazabi nyebwa. Eba ya alunakoro rumu. Mba mkali lideke wiki. Ngotereka. Ngotereka. Tucha aliku nyumba yomuavu. Mulimu echitanda. Na mfali sogumu. Kativi nkalabamu? Mfali sogumu inchi nyakubanga inchi mukaga. Nalina jitunda. Singi siruenda. Nabama anje nyumba. Emyeze satu. Singi lusanvu muatano. TV ya black and white? Asa ajirina. Why? Uwe yampa. Kari katunungoli ya kampa nga kafu. Nene mfuna akavera. Walinga obu vera nga bumiufu. Ukasiba kubote. Na ufuna akaladi. Kena ina. Na yenge rifana nyi. Bwe bijja tiba Yesu lise atibidduka nnyo kugamba yali nfu kavera ke kasulika sima chali kisulika atega ka TV yako mchwaro mchala mchala mwebesa ali yo mukono ya kampa namuganti nene yagamba twabira bye yade kumaulire namuganti nzenyira TV ti ile kana awe nakuwa TV sajo mvubuka na awe afana watu ina nota bana TV eh wali yo ka TV yake wange mugali kampe nene nakasulo katwa ro mchala alaba ndese ka TV eriyo ya kusiba bikoba ya kukola kutia naye nga tewali kifana nche tulaba wabula njala abantu bamanye nti mu nyumba nyina mu TV naye nga tewali kifana nche mula kifana nche tulaba wabula dobozi yo tuliulira naye nga kasatu ulire dobozi nga nyina kubira bukate ni bwali bwabimuli bwabimuli byakiragala nga nyina nakabundula mwali mugagga gwe akabundula nkali kubuliri nga nyina nakakaba dakali bakakola miti ja kalitunsi Ero lumu nali inzijayo ere nyo obwavu buzibu nyo nali inzijayo wai bagamba bachala babavu tebabera ko wo wai no wo bwe yali okubera kutya abulya aina sentenga eh mwafuta inza kuba na mkazi na hey. Ku mzigo oba mu maka kale kale ko ngwa wazimba maka na yengo ino muzigo nga muri ku mizigo jiri ko esatu ene etano bana abala bawulu banyuka ne nkoko bano bajja ne byennyanja bano bajja ne nkota yetoke nga gwe toyina oba toyina mukazi nawe te walina sye salina ba salina chenkana salina ha salina nga bali ba ero kumanya na isango obuzibu nene nyo
omchara wangu yali mukazi mulungi. Ngadala yakula bulungi mchara wa masuba nene nga agago bulungi. Naye olumu omusajja omuyi agenda nambuuza awo ku katale na masuba kwa tusa na masuba wabbulwawo okuliana nga wa Hajji Kigongo ya makaga Hajji Kigongo wabbulwawo ku nyumba eyo nali mpangisa yali ya mchara Hajjati kati yafa mchara Sauda. Naye omusajja omwambuuza awo yali atunga kyalane nanga kyowange ddala zaaki ti. Omukazi alina amaaso amanene bwati wakabina akanene. Ewamu awaani yamuwasa awo ku mizigo gye wamu awo. Nange simanyi magezi we gajja. Nemukati awo waliwo omuvubuka asembayo wali. Yamuwasa. Tichichi. Ekyogerekeka. Nemukati chichi. Oh, waliwo omuvubuka amwagala awo mu badobbi awo mu ddobbi. Mu ddobbi ke. Buli wajja mu ddobbi. Nga babeera omu nga beggalira. Avaayo talina na gatambula. Ebigambo by'abantu. Obutegeerwa. Abantu bwe ntegeerera kati bwe butuuka ekiro. Era nga siina saaguza emmere. Yajjula emmere kaali kamatooke. Yalina ne bokisi yenye oba bokisi yajja nayo nze simanyi na gye yagijja. Najjula nnyama. Gwe wamusanga wangu. Yali kasita wangu wa sisita we. Yajja n'amasowaane ge ne bokisi. Ngajjula kati olinjagala mubuuze kaakanna akatano mukube ambuulire gwa musajja gwayagala mu ddobbi. Naye ne ngamba naye ate enjala ennuma kamulinde mmale okulya. Naye ngate emmere gyengenda okulya yiyagiguze n'ennyama simanyi gye yavudde. Omwavu tobuuza mukazi ng'afumbye by'otanguze oguma bugumi. Nzenalaba ennaku mwana wa maama. Naye ate ekyokulaba nnaku ekyokuseetezaako obuseetezi. Ng'otaguze gw'omanyi nti agijjawa ate nga takola. Okulumba bali baddobbi. Ati nga njagala nkaka senti abaagala alina mugwayagala. Nekusa namuga nti mwenamala okulya emmere. Naye nga ndyadde musungu wavu nnyonyonyo obusungu bwenzi. Ye okubuuza mukwano kiki? Nga kirina okumbuuza saagala mbuuza. Waliwo olumuli ambuuza kubanga yali ayogeza kirimi. Twalina omwana nga tumuzadde ng'omwana ye Saala. Nanga taata Saala. Taata Saala kiki ng'otunuza bizibu. I'm going to soak on vehicle. Let you get a marriage, Jane. Santa Zimbu, eh? Yeah, you get it. Hey, I'm going to go to Yakufuna. Then you see when you're going to go to Yakufuna. Then you're going to go to Yakufuna. Then you're going to go to Yakufuna. Then you're going to go to Yakufuna. Kubanga mmanyi nti mwagalana. Naye mbalirabo balize mirundi gyokka. Olwokoleki? Anti njagala okufuna obukakafu. Olwonkutte wenalina omutayimbwa ne mugati guno omutayimbwa ogulaba ngenda kukwasa omutwe. Kubanga nkimanyi nti mudubi. Kukyomukazi nti masitiis. Omukazi ndi mukambwe nnyo. Olwokayanira ki ekituufu? Haki yange. Ali kubukedde TV. Hajji Abdullahzake Magombe gwe tulinayo olunaku olwaleero programu omuntu w'abantu obwavu obwevuma ngaoli ku muzigo ofundanga ngaoli mu kibanja oli wala mukazi obayinza kale omuserengeseyo mu mwanya ewala mu bitooke naye ku muzigo anti abuuka gumu nadda ku guli ate owe yabuuka nga gumu yagendanga mubaddobbi baabali yalowooza ngenze katwembi ennyanja nga sigenze naye nkomaali ku pidde najja nankumba n'okomawo naliyo oba neerabidde ki ngenda okudda nga taliyo kaali luddawo Nyonga mwanjwa lwa gwawerekedda omwami amtadde mukamoto kabagenze kuziika okuziika wa akatukomewo tobao